Ekibiina FDC nga kiyita mwogezi wa John Kikonyogo kiraze okutyoolwa omuwendo gw'abayizi b'ekibiina ky'omusanvu gye basusse okugwa ebigezo nga myaka ebiri gyokka egisembye abayizi abasoba 16,000 be bagudde ebigezo n'enkona n'enywa. Bano kati bagamba nti gavumenti esaanye eteekewo ekitongole ekitondula abaana be bagudde wa gye balaga kubanga gye bujja bandifukira eggwanga ekizibu. Naye kino kyonna kitweraliikiriza ffe nga bannayuganda era nga FDC kera likizo la songa emu omwana oba tomusomeseza lwaleero kufuna kakola kaalya ekyajja tufukira ekizibu. Ojja muvunaana nti bano abaana nti baagala kukola biki naye nga n'omulimu gwakola tagulina kubanga gwe yennyini alina obuvunaanyizibwa okutuwa ssente tomufunira chansi ya kutraininga kufuna kaana akola. Kikonyogo agamba nti kyetaagisa kwe kufuula ekitongole ky'ebyemikono eby'enjigiriza okwetengerera olutusobole okubangula abaana beera bagudde ebigezo okufuna emirimu gy'omu mutwe. Jone yandibadde Department of Skill Ministry of Education bandibaji bagifula n'authority ebeerenga y'amaanyi nnyo bano bonna bonna abatasobola bakumala okukola 8,000 bali batugamba bayitidde mu 4th grade mwana nga yafunye 8 gyokka oba yafunye 8 2 8 gundu zaabira mu 4th grade bagundu. Kyokka ye munabyanjigiza era ayikomba kamaki ndi Ssaabagabo emawo kigoye Ssempala Ssajja lya Beene agamba nti ekitezo kya FDC si kibi kyokka obuzibu bwonna bwava ku nsoma empya yatandikira wakati mu kifo kya pulayimale. Kye bakola mu O levels new curriculum yes kati yetuuse mu senior 4 eyingidde emyaka 4 yandibadde tetandikira mu secondary education yandibadde tetandikira wansi mu primary netandika okwa identifying abaana bano n'ebirungi byabwe ne talenti zaabwe we ziri ne twa identifying abaana obusobozi bwabwe buli ne basobola mu P7 nga bamanyi nti uyo omwana mulungi agenda mu kino. Ono agamba nti ekyetaagisa kwe kuvujira ebyenjigiriza mu ngeri entuufu kuba eggwanga kwe liyimiridde ate ne pulezidenti mukubira omulanga nti bw'abanga ddaddala kituufu services za education zituuka nga bw'atera okugenda ku nguudo kati nga tugeze bw'aba agenda eno ewaffe Kayunga ngaayita ekyaddo agwe bugwe ku masomero ago nga talanze nti leero ngenda kujja alabe kiki ekiriyo kujja kulanga amasomero gagenda gesootinga mpola. Mu ngeri y'emu ekibiina ki FDC kisabye gavumenti abaana abasomesa amasomero ga gavumenti okuweebwa olukusa n'abaana baabwe basomere okuweerere nga bwe gwali ku mirembe egyayita. Musomesa musomero lya gavumenti nga nabbingo katugambe asobola okusomesa omwana ye nabbingo lwaki bandibadde bateekawo nti omusomesa oyo abaana baabwe basomere gavumenti ebibaweerera bonna. Omusomesa yenna asomesa omwana eno ngamanye oluwani nagenda kukola ki kusoma ayite osuubira oti omusomesa okusomesa omwana waayite eno ngowe naye tasobola kuyita mizanyo omusomesa ono tayinza kuteeka n'ateeka nnyo amaanyi ku baana nga ye omwana waali eri mu ssomero eri gye basomesanga omuntu ali mu bigere. Ssajja lya Beene alika amagezi gawadde gavumenti singa ebyagala okuyitimusa ebyenjigiriza by'eggwanga nga tewali kyekubiira. Zero senior to senior 6 education yandibadde very free oba si free ngeri very highly subsidized olwo olyokolabe omwana w'omugagga ng'asemba omwana w'omwavu ng'ayitamu nga fukulajjanga. Kinajjukira nti mu mwaka gwa 2022 abayizi 9,000,000 be baagwa ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu omwaka oguwedde babadde 8,000,000 nga batuuse n'okusinga abayizi abayitidde mu ddala erisooka ng'oba olyawo kye kiviiddeko bannabyanjigiriza okukandula ku ddoboozi. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.